ng'omuliro gwakutte wano. Oyinza okulaba obuzibu obubeerawo. Ky'ova olaba kati ngaffe baplana tugezaako okutunula mu maaso tulabe embeera nga zino zisobole tuzaavoidinge tuziziize tulemo zituukako sasa lati tugulewo amakubo gano n'amala kati waliwo ekkubo eddala liri walinga Nsooba, waliwo Mbogo, waliwo wali ekisaasyawo Kikaaya. So amakubo gano gonna tukubiriza abantu bagaggulewo n'abantu ababeerawo omanyi kati ebintu nga bino ekibuga kirina arrangements tubeera naye land use. Land use kitegeeza residential land use nya badde ng'ekkubo eppya oba tunaalituuma Sebalu Road oba tunaalituuma Wood Road oba tunaaliwa Kijakusisalu Road kati kijakusinziira kanso ekole ki ejja ku recommendinga naye Kisalu Road is very okay. Eyo mbi nnyo ng'omuliro gwakutte wano oyinza okulaba obuzibu obubeerawo. Ky'ova olaba kati ngaffe baplana tugezaako okutunula mu maaso tulabe embeera nga zino zisobole tuzaavoidinge tuziziize tulemo zituukako sasa lati tugulewo amakubo gano n'amala kati waliwo ekkubo eddala liri walinga Nsooba, waliwo Mbogo, waliwo wali ekisaasyawo Kikaaya. So amakubo gano gonna tukubiriza abantu bagaggulewo n'abantu ababeerawo omanyi kati ebintu nga bino ekibuga kirina arrangements tubeera naye land use. Land use kitegeeza residential land use, industrial land use n'ebira kati gwe olaba abantu nga balina commercial land, industrial land use gwe n'oleeta eddwaliro liteeke mu industrial terijja kukola because abantu abalwadde bajja kufuna noise ne dust pollution. N'ate gwe naawe olaba residential neighborhood ate n'oleeta ebibaalabaala bintuntu ng'ebyo n'obiteeka n'otandika okumalako abantu emirembe balemu okwebaka nabyo tebijja kukola. So tukubiriza abantu bonna be twawadde notisi besootinge obumenyi bw'amateeka diza slamu kino kisenyu nzigota kati slamu nga zino mu bibuga ebimu zibeeramu naye kati zino zisusse ogw'omulamuzi. Kati tukubiriza bano tuli mu kwogereziganya nabo mpolampola tusobole nabo oku upgradinga batuke ku level eri desired weewaawo tosobola batwala kanaginagi because ensawo yinza okuba nga teweera bulungi because watuukidde okubeera mu nyumba bweti oyinza okusanga embeera sinungi ne tubatwala mpolampola weewaawo kyovola kati mu kisenyi eri Kampala nga mu kisenyi eri tubadde tubogereziganya nabo mpolampola naye olaba ekisenyi ekisinga kigenze nga kiggwaawo. So tuyina essuubi ne wano enzigota zino zijja genda nga zikenda fo tusaba abakulu bano ba rastaman bafeeyo nnyo okubiriza abaana baffe bakozese toilet bulungi kabuyonjo because abaana abamu tebaagala kukozesa kabuyonjo oluusi obalaba tebaziina naye ndowooza aba public health bajja kuyitirayo basobole okwogereziganya n'abantu baffe tulabe nti public health batugamba cases ne bwakigana waliwo ekkubo netuwakolamu omulimu nga tumaze okufuna notisi okulabika nti tuteeka wano ekkubo era netukyusa ekikomera kino nga bwekiraba menyedde kasa twafuna notisi netwemenyera fe twemenyedde bulungi nnyo netutereeza omutindo bwe gulina okubeera ogw'ekibuga.